greatly. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Who your goodness is running after. Is running after me. Your goodness is running after. Is running after me. All my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, you are your sin of the goodness of God. Shandele barase terere bosha. Rabaranda gatele ke baraskenderia. Jale baros kerere bosha rarara. Rabarando shakatali ke balesiandali agada. Zelus kabalus kelandas kerere bosha. Eshalele boshi la rarara. Shalele baroshi lere ba. Randaga teleke baras kandere boshireba. We give you praise, Jesus. We give you praise, Jesus. Allah sikelele bosha. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Is the Lord God Almighty. Is the Lord God Almighty. My life is full of your glory. My life is full of your glory. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Is the Lord God Almighty. Is the Lord God Almighty. My life is full of your glory. My life is full of your glory. Holy Ghost, we welcome you today in the name of Jesus. We surrender everything before you. We surrender everything unto you, Jesus. We surrender everything unto you, Jesus. We come before you in your presence, Jesus. We come before you, Jesus. As we come in your presence, past the gates of praise, into your sanctuary, till we are standing face to face. I look upon your countenance, I see your forest of grace. I can only bow down and say, we give you praise, Jesus. We are in your presence today. We want to see you. We want to know you, Jesus. We want to see you. Enter in our life, Jesus. Enter in our life, Jesus. Take us deeper. Deeper into your presence. Take us deeper. Deeper into your presence, Jesus. We want to know you more, Jesus. More than we have seen you, Jesus. More than I have known you, my God. More than I have known you, my King. No more than I have seen you, King of Kings. I want to know you, Jesus. Come and manifest yourself today. Come and manifest yourself today. We call upon your mercy. We call upon your grace. We
call upon your supernatural. Your supernatural grace, my God. I call upon your supernatural today. I want to preach in your supernatural grace. I want to preach in the supernatural grace, in the supernatural anointing. Come and intervene, King of Kings. Come and manifest yourself, Jesus. Every demonic, every fraternities of demonic, that is Satan has signed against my life, that Satan has signed against our destiny, that Satan has signed against our life, be scattered in the name of Jesus. Be scattered in the name of Jesus. I call upon the consuming fire of the Holy Ghost. I call upon the consuming fire of the Holy Ghost. Enter in our life. Consume every evil power that Satan has signed against our life. Every demonic that Satan has signed against our life, be consumed in the name of Jesus, the Son of the living Most High God, with the power of the Holy Ghost, with the fire of the Holy Ghost. I consume every evil power in our lives. Satan has signed against our life, the spirit of stagnation, the spirit of poverty, the spirit of laziness, the spirit of delay, the spirit of carelessness, the spirit, the spirit of limitation, the spirit of rejection, the spirit of destruction. Every deception of devil, I scatter him in the name of Jesus. My God, come and manifest yourself. The spirit of delay, we delay the things. The spirit of delay that is delaying us. Today, in the power of the name, in the power of the Holy Ghost, I stand in the office of apostolic, in the name of Jesus, to stop every demonic fraternity. I scatter their meetings. I scatter their congregation. I scatter their gatherings to attack us, to against us. I call upon the fire of the Holy Ghost to consume every evil works, every evil works, every evil works, every evil works that works in our lives. I consume the spirit of sickness. I consume disease and sickness. I consume worry. I consume fire of the Holy Ghost. Consume diseases. Cancer be consumed in the name of Jesus. HIV be consumed. Blindness, the spiritual blindness and the physical blindness. In the power of the Holy Ghost, manifest yourself, King of Kings. Send you a thirsty Lord. Send you a hungry Lord. Hungry for your word. Send the family of your word. Send the thirsty of your word. We may know you. The spirit of presidency, I cast away in the name of Jesus the demon of laziness. I cast that demon in the name of Jesus. Every demonic fraternity, every demonic meeting, every demonic gathering, every demonic society, every demonic gathering, today I stop them in the spiritual realm. I cancel every bad dreams. I cancel every bad dreams. I cancel and I close the door from the spiritual realm. I said, they will not escape to attack your people.
They will not escape to attack your people. They will not escape to attack your people. I stop them. I cast them from spiritual realm. Empowering us in the prayer, empowering us in reading your word. As some of us, we were reading the Bible in a natural way, replace that in natural to grace way. We were praying in a natural way. Replace by your grace, Jesus. We were praying, Jesus. In a natural way. Father, replace the laziness, replace the delay, and give us speed, Father. Replace the limitation and give us the limitless, the endless, and the infinity. Ramanda katerebo sandereba. Labalo sande ketere barasakata. Zendele ketere baranda katerere bosha. The spirit of delay in one place, delay in ministry, delay in business, delay in financial. I call upon the supernatural in business, the supernatural finances, the supernatural in ministry, the supernatural of God. Allah sekete baranda gata, saliba rosanga neketa, rakatelebo yandeleka. Somebody speak in tongues. Somebody pray in tongues. Pray. Call upon. Declare upon your life. Declare on your life. As supernatural finances. As supernatural stability. As supernatural breakthrough. As supernatural ministry. As supernatural grace. As supernatural. You are gifted, but you are not needed. You are appointed, but you are not profited. I declare and decree in the power that above every other power, I command. You are gifted, but you are not needed. You are anointed. But you are not prophet. You are anointed, but you are not prophet. The gift of man. Let's lifting him. The supernatural ministry, the supernatural finances, the supernatural marriages, the supernatural business, the supernatural the supernatural stability, the grace of treasures, the grace of wealth, the grace of wealth. I declare upon your life in the name of Jesus. I declare the spirit of speed. I say speed in everything you do, speed in whatever you touch, speed in ministry, speed in your business, speed. Father, who in heaven, rescue our people, rescue. When the Lord turned our captivity, we were like those that who dreamed. Turn our captivity. Manifest yourself, King of Kings. We thank you, we give you praise. Clap your hands to the Most High God. Give him praise. Amen and amen and amen. We adore you. We bow before you. We worship you, King of Kings. There is none like you.
Ishele baraskandalia. Zeloda baruskelele bosha. Rasandele baranda gataria negete. Zile barosha kataria baba. Lase kabaruska liandezike. Razando gote barakata. Linda gata barende gete leka. Zendele borosha katalia ndagata. Linda gote leka baraskandeli gete yanda. Jegete bakanda lianda gata skeleba. Rasantere bosha da. Welcome in our morning devotion today. We welcome you. We love you. Feel free today. Please share this video in the different groups. Share this on YouTube. Share Shanderebosha on WhatsApp Messenger groups, on Facebook. And the Lord will bless you in the name of Jesus, the Son of the Most High King. Amen. I'm here, I'm doing the same. I'm sharing. Then after we shall start. After I'm sharing, after we are going to proceed. I'm still sharing the video so that others may join us. So, even you, share. We want others to join us. That's why I'm doing the same. I'm sharing so that others could join us. We want to spread the good news of Jesus Christ. The message, the message is not the value. Message affects only all believers, but the value affects all the societies. That's why we do not want to depend only the message that we preach. We want to focus about the value. Message effective only the believers, but value effective all the society. You may God saved, you may preach the gospel and you got saved. But society are not safe. Some people are saved, but their society are not safe. According to their background. Because the message is profited you, but it's not yet to make a value in the society. Message work with the value. Behind this message is a trade with the value and working together. So, whatever we preach gospel, we must know that not only the message, but the value we add to message is mattering. Are we together? So, learn to add value to everything you do. Let me repeat this. Learn to add value. Whatever you do, learn to add value. Not just to do things like others do. Do not follow things like others follow. No. Do not copy someone. Do not do crumb work. But learn to add a value to everything you want to do. Are we together? Even the Bible says that fight your battle with what? With wisdom. You will fight your battle with what? Let me check this. Let me check it there. I think it is in Proverbs. Proverbs chapter 24. I think, yeah. Proverbs 24, verse what? Verse 6 says, Mandelebosha, value. 24:6 says, for by wise counsel thou shalt make thy woe, and in multitude of counsel thee are safety. For by wise counsel thou
shalt make thy woe. N'amagezi onaateekateeka mu lutalo olwo. Bayibuli egamba mbu kubanga olirwana olutalo olwo n'okutesooka amagezi. Value. Learn to add value. Take this from me. Learn to add value. That's why we cannot come here to preach, just to preach. No. Everyone can preach. Everyone can preach. Or 5 minutes or 10 minutes, everyone can preach. But what is the difference? Value. Value. I value my gospel. I value what I'm doing. That's why I give it time to study, to pay attention before God, to hear the Spirit of God. What the Spirit of God tells me, I take time in the presence of God. Why? I want to add value on my message. Not only to preach because I want to do it. No, I'm not here to show someone that I can preach. No. I'm not in competition. No, I preach what I'm supposed to preach. I do what I have to do. By the power of God, I can do everything through Jesus Christ, who is greater than me. Not according to my will. Not according to what people they want to hear. Not according to someone because I have agreed with someone. I want to show him that I know. No, I'm not in competition with anyone. That's why I want to pay attention, to study the word of God, to be in the presence of God. Why? To add value on my message, not just to preach because I know scriptures. This is beyond to know the scriptures. Are we together? This is beyond to know the scriptures. You may cram the scriptures. And then when they give you to preach, you're starting to read every scripture. I know some lady a few years ago, no, like 8 years. That lady, she was assistant pastor. 10 years. I know it. It was Bible study. Omuwongo bwe bonna bajjula ebyawandiikibwa nga bw'olabanze owonkubira essimu n'ombuuza ekyawandikibwa waliwo akedde okukuba essimu ku makya z'okusiza mu buli ng'alina ekyawandikibwa kyambuuza seetaaze kusoma bayibuli nkimuweereddewo baati kino valio esinga kukumanya ebyawandiikibwa bakuwanga omanye ebyawandiikibwa n'ojja n'otandika n'ozimba omutwe n'otandika ekyawandiikibwa n'okimalako esekendi emu n'oleeta ekirala n'ogamba kati olaba Yesu n'agenda e Kaperunawumu ate ne tumulaba mu Luka 2 ng'ayita mu Yeriko kati obinnyonnyola binnyonnyozi olina gye bayita physical intellectual in scripture, but you don't have the scriptural definition. Oh, that is value. You have to add value. Paul says, 1 Thessalonians chapter 1. Let us go there and see. I want to start my topic, but I don't know why. Just come away some tips of knowledge. Listen, Paul says, the first epistle of Paul, the apostle to the Thessalonians, chapter 1, verse 5, Paul says, for our gospel came not unto you in word only, but also in power, in power and in the Holy Ghost, and in much assurance, as you know what manner of men we were among you for your sake. Listen. For our gospel also, for our gospel came not unto you in word only, but also in power and the Holy Ghost. That is value. Word only is not value. Learn. Listen this and learn this. Message without value is useless. Message without value is useless. Learn to add value
your message. I add value. I believe in myself. And I know that I'm proof to someone. Nina gwengasa. Nina gwenyama. Njogera bino nga sharinga. Natero kumaliza okusharinga. Tuyingire mu service yaffe. Manya nedogo Sebwa Samson. Ndi muweereza ate nga ndi mukozi mu nyumba ya kitange. I'm a servant and I'm a worker in my father's house. I want to thank my father to give me a chance to serve him in this life. I saw yesterday, even today, they was celebrating the man of God, one of God's general, called Dr. David Yogi Cho, who was passed away. But he went where we work for. Hallelujah. Now I'm celebrating. You know why? He fought a good fight. He fought a good fight. Koswa mulimu gwe yabadde ne church esinga mu nsi yonna atuuza abantu afe miliyoni eri mu South Korea yafudde naye nga bamuselebratinga lwaki asabinza obwakabaka bwa Katonda mu mubiri and n'abeera omukisa eri abantu. That's the definition of fulfillment. Fulfillment is defined as a satisfaction. Knowing that you live your lives effectively and serving the purposes of God and being a blessing to humanity. That is the definition of fulfillment. Any success which does not fulfillment, that success is not success. Are we together? Amen. Amen. Please share this video in the name of Jesus. We are still continue with our topic. This topic is great, very, very important. I don't know all you pay attention all. You write this point down. The meaning of study, the meaning of writing is to do what? The meaning of study is to revising, is to do homework, is to revising. I really amazing and I really marvel. The people of God, they do not want to write and to listen and to pay attention. But when they are in the schools, they were with a book. They had a book to write and to read. You have to know you have come to the kingdom of God. This kingdom have a school, and the teacher of this school is the Holy Ghost. So you have to write the point and go home and revising, praying. Kubanga betutakola betusoma ne tutakola tuba tumaze ebiseera. Bayibuli egamba amanye ekyokukola. James 4:17 egamba nti amanye ekyokukola n'atakikola kyekibi gyali. Kati obuzibu obuliwo tetwagala kuwandiika. Osanga abantu ajja mu kyaki talina Bayibuli, talina na kitabo. Yagamba nti leero kitwala bw'otakipanyiize. Bundaba ne pasita takyagisoma. Nze neetaaga mikono gyange ntoole buli kye bampa. Kijjaganirayo kubanga kino okukitoola kiteekwa okuva mu kumanya. Okutoola ekigambo kya Katonda kiteekwa okuva mu kumanya. N'agamba Bayibuli egamba etya? John chapter 17, the Amplified Bible. John 13:17, verse 17 says, John
John chapter 13 verse 17 says, Mandelebo Shalelebo. 13:17 says, if you know these things, you are blessed, happy, and favored by God. If you put them into practice and faithful to them. Bwe mubimanya mulina omukisa. Mulina omukisa, muli basanyufu, mulina okuganja okuva eri Katonda. Bwe mubiteeka mu nkola, bwe mubikola olutatadde n'obwesigwa ne mubikola. Ye Amplified Bible egamba, if you know these things, you are blessed, happy, and favored by God if you put them into practice and faithful with them. So oteekwa okubeera ne wowandiika, odeyo revising, osome, kubanga bw'obeera weekofuna time bino bye tukusomesa oyinza obutabitegeera kati nga tusomesa kubanga olusi tuba tudduka olw'obudde, naye bw'oba olina bw'owandiise point zo n'odde waka n'ozisoma ofuna okubikkulirwa kubanga tomanya magenda go. Ate bino tetusomesa njiri, enjiri tebulira olw'okuba twagala mwenna mufuuke basumba oba ffenna tufuuke basumba, no. Naye buli wantu we tubeera tuweereza Katonda. Kati enjiri ekufuula omuweereza wa Katonda mu ngeri ey'enjawulo, ku mulimu gwo, mu maka go, ng'oli muweereza, kyonna Katonda kyaba kusindisa okukola, ba mu by'obufuzi, enjiri ekufuula omuweereza as long as ng'otegedde ekyokukola. Kati towandiikanga point, tolowoozanga tobyetaaga olw'okuba togenda fuuka musumba. No. Oli musumba mu politics, oli musumba mu makago, oli musumba mu business yo, oli muweereza wonna w'oli. Weetaaga okuyiga ennoni ez'obuweereza kubanga kye kyatuyisa eri Katonda. Era mu ggulu tugenda kuba tuweereza Katonda ffenna. Kababeere baani? Kababeere bajjajjaffe Ibulayimu, kababeere baani? Tugenda kuba tukola ki? Tusavinga Katonda. Ekyo saanira okukimanya. Amen. Let us go to our points. We are still talking about the 8th foundation of faith. The 8th foundation of faith. Emisingi omunaana egisimbiddwako egy'okukkiriza munaana. Twasooka n'ogusooka oguyitibwa faith toward God. Ne tuddako ogwokubiri the meaning of the world. Eno twayitayo kuva ku Sunday no Monday twayitayo. Ne tubeera ne point number 3, foundation number 3, scripture definition. Eyo twaginyonnyola. Ne tubeera ne number 4, importance of faith. Eyo nayo twaginyonnyola era n'olwajjo nagikuteeko okwo. Then tugenda ku number 5, the operation of faith. The operation of what? The operation of faith. Kola y'okukkiriza, okukkiriza engeri gye kukola. Oteeka okumanya okukkiriza kukukola kutya. The operation of faith. Nabagambe gyo nabasomedde ebyawandiikibwa bwe twaviiriddeko, twatawanyisiddwamu netiwaaka yaffe. N'amasannyalaze nga gasumbwa naye Mukama mwesiga olwaleero byateredde. Wulira. Until we come in the unity of faith. Tuteekwa okujja mu bumu obw'okukkiriza. Ephesians chapter 4 verse 13. Nabawadde Genesis 11. But the Bible says that these people, there was used the same language vocabulary. They were speaking one language. Nebateesa, but they had a good idea, but wrong intention. But faith must depends on good facts and the realities of God. Are we together? Faith dependent on what? Facts and the realities of God. Not the wrong intentions.
So do not use your faith in the wrong intention. Nabadde ndaba say wano nga ayogera ku bantu ababadde batusalira nga batuziika. That is wrong intention is faith. Why you spend your time to praying a wrong prayer as if you don't have your problem? Eh? Why you spend your time to paying to someone to lose as if you don't have your own problem? That is the wrong prayer. Faith is dependent on facts and the realities of God, not to wrong things or wrong intention. Do not spend your time in the presence of God. You making the nonsense prayer. The Bible says, make your request known unto God. Your request unto God. And you spend the time to pray for someone to lose him. Instead of praying, you help yourself. Even you have your problem. You have a lot of problem, but you wasting your time. That is the satanic way. Ezo sitani abalwanisa gwe, sitani abatalwanisa nze abalwanisa gwe. My friend, nze tosobola kunziika olwedde ndi mufu. Pawulo agamba atya, nze nakomererwa ne Yesu, era obulamu bwe nnina mbulina lwa Yesu. Kakweye ekyawandiikibwa, ffe tuli bafu. Wulira, bikola by'abatume. The book of Acts chapter 20. Chapter 21 verse 13 egamba etya, bikola by'abatume. Awo Pawulo n'alyoka addamu nti, mukola ki okukaaba n'okumenya omutima gwange, kubanga nze seetegese kusibibwa busibibwa, era naye n'okufiira mu Yerusaalemi olw'erinnya lya Mukama waffe Yesu. Nze seetegese kusibibwa busibibwa, naye n'okufiira awamu. Kandabe ku y'Oluzungu egamba etya 13. Then Paul answered, what mean you to weep and to break my heart? For I am ready not to be bound only, but also to die at Jerusalem for the name of the Lord Jesus. Olwedde obulamu bwaffe twabuwaayo. Oziika otya abafu? That is wasted time. Oziika otya abafu? Okukkiriza kati bano abasajja mu lubereberye 11 balina okukkiriza, balina ekiteeso ekirungi naye ng'ekiruubirirwa kifu. Mwoyo wafunye ekiteeso kyali kirungi ng'ekiruubirirwa kifu. Good idea but wrong intention. Do not relay your faith on that things. Faith tokkiriza muzikiriza gundi alemererwa ezo intention enfu, era Katonda kanasasanya. Bayibuli egamba tekwesa abagerengetanya. Bayibuli egamba banagolokokanga mukolimu ndibasasanya. Listen, Bayibuli egamba etaleka mbasomere Genesis 11. I want to read the Amplified Bible. Genesis 11. See this carefully. Ogenda kutegera engeri wawo osimba okukkirizako n'engeri y'okunywezaamu. Verse 7. From verse 7 to 8 says, come, let us, Father, Son, or Spirit, go down, and they are confused and mix up their language, so that they will not understand one another's speech. Number 8, verse 8 says, so the Lord scattered them abroad from there over the surface of the entire earth, and they stopped building the city. Listen, in verse 1, in verse 4, they said, come, let us build our city for ourselves, and a tower
whose top will reach unto the heavens, and let us make a famous sending for ourselves, so that we will not be scattered. Owulira wano bewala okusaasana ng'abaagala okuzimba okwekolera erinnya lyabwe mubatuuke mu ggulu. Kye baali bewala okusaasana Bayibuli egamba mu lunyiriri olw'omunaana, so the Lord scattered them abroad from over the surface of the earth. Why? Wrong intention. Why? Good idea, but wrong intention. Good idea does not match with the wrong intention. That is the beginning of your fall. That is the beginning of your fall. Amafuta tebagagatta naki. Petrol tebamuliranya muliro. Good idea but wrong intention. Katonda kyebewala mu lunyiriri olwokuna Katonda akibawa lwaki akalaba n'agamba bano kye bamaliridde be bantu abalina enjogereemu balina entegeereemu balina endowooseemu kye bamaliridde banakikola naye obuzibu the rebellion against me. That is the problem. That is the verse what? Verse 7, verse 6. And the Lord said, behold, they are one unified people, and they all have the same language. This is only the beginning of what they will do in rebellion against me. That is the beginning of falling of people. To rebellion against the Lord. Tokomanga koyo gwenafuka kama futa buli lw'okontana n'ekigambo kya Katonda oba tolwanisa muntu oba oposinga Katonda. Who are you to oppose the Lord? Who are you to stand before the Lord to break hair? Who are you? Umbo ya wakoma kakoma kumunyi aliso yange. Who are you? Can tap in the acts of God. Halabasekelelebosha. Learn to pray. Learn, my friend. Do not allow Satan to use you. Nabagamba. Ntera nyo okwogera ekigambo kino olulembera n'abantu. Nembagamba buli kyawandiikibwa kiri mu Bible kirina okutuukirira. Neither good, neither bad. But make sure yourself do not fulfill the bad scriptures. Oh, it was written that Jesus will be betrayed. But why you that allow accept that scripture? Satan to use you to fulfill bad scriptures. Every time I pray to God, no, Father, do not give me. Do not lead me into temptation. Do not lead me into temptation. That is the prayer of our Lord Jesus Christ. Do not lead us into temptation. Do not allow myself to be used by Satan to distract, to destroy, to hinder your ministry. Be careful in your prayer. Sitani akukozesa otukirize byawandikibwa ebifu. Ekyo tekiribaayo. Kubanze mu bulamu bwange kankubuulire. Nze Samu gwolaba nalekako n'omukazi gwe njagala. Gwe nali njagala ennyo nga mwagala. Nga mukolera buli kimu. Naye nga sinnamatulira nti mwagala. Ne tutuula lunaku lumu ye kennyini nakola statement eyaleetera n'abyonoona. Twali tunyumya. Nambuusa naye Samu onjagala. Kubanga abantu bangi bazze gyendi nga balinga ggwe. Abantu bazze gyendi nga bampa ebintu ng'olaba oli ng'afaayo ng'akola buli kimu naawe onsika ng'akukwanye. Kati simanyi oba nawe bw'oli onjagala bw'obeera gwe omuddamu ki. Nze Samu tebankompeyalinga, tebangeraageranya n'abalala. Nali ngenda mwagamba nti nkwagala naye Kasa yateekako mba abantu bangi bazze nga bakola bwe batyo nabo bampa ebintu bakola biki bawunzika bankwanye ne ngamba nze tebambalira mwabo. Abo bwe yabyonoonya ne mugamba nze ndi mukwano gwo sikwagala just nze nyumira bunyumizi kubeera ku luddalo ate njagala supportinga bigendererwa byo ne mufiirwa just for the statement she made. Kati olira nze sikkiriza kutuukiriza byawandiikibwa before my friend.
ekyo tebakulimba era nti gundi ne gundi yakola bwati nze sisobola kola ngole tebakulimba lwaki nekkiririzaamu nekonsolinga ate mbeera maaso ga Mukama omwane saagala tuukiriza byawandiikibwa mu bimbwe eyali mu musumba wa Swatini olukwe era kyawandiikibwa nti munaye abalabe bo banaabeera ba mu nju no n'emikwano gyo gye bajja mu nju am not an enemy and I will never be enemy of Pastor Swatini. Why? I do not allow myself to feel bad scriptures. Somebody shout hallelujah. Good idea, but bad intentions. That is destroy your faith, destroy your prayer life, kills your destiny. God, the eighth foundation of faith. I think I'm speaking to someone. Now, the operation of faith. I want to read the book of 1 Peter. No, 2 Peter chapter 1 verse 1. We starting now. We already start. Now, the operation of faith. Read 1 Peter. No, 2 Peter. 2 Peter chapter 1 verse 1 says, the second epistle, journal of Peter, says, Peter, a servant and apostle of Jesus Christ, for them that have obtained like precious, not like just in a question, I'm King James question like, but it is not like, listen, I'm going to read two versions. But listen, Peter, a servant and apostle of Jesus Christ, for them that have obtained like a precious faith, are through the righteousness of God and our Savior Jesus Christ. Let me read amplified. I need this here. I need to obtain. Ababafuna, ababanywesa, ababawewa, okobutaining a kwe kufuna atenonywesa to obtain what you have received. Second Peter chapter 1 says, Simon Peter, a born servant and apostle, special messenger, personally chosen representative and amplified in Jagalanyu of Jesus Christ, to those who have received, listen, and to game like obtain like a precious, it is not like, listen, to those who have received and possessive by God's will a precious faith of the same kind as ours, by the righteousness of our God and Savior Jesus Christ. Omutumo wenjawo, omubako mulonde, omuchiso mulonde, a chosen representative of Jesus Christ, to those who have received and possessed by God's will. We possess not by our will. We possess by God's will. What we possess? A precious faith. Twawebwa, twafuna, n'olw'okwagala kwa Katonda ekiki okukkiriza okw'omuwendo nga bo abalala bwe baafuna. Oteeka okuba nti omanya enkola y'omwoyo omutukuvu, enkola y'okukkiriza, the operation of faith. We received what is precious, and we possess a precious things that is faith. We possess the same kind as ours. Ngafe okuyita mu butuukirivu bwa Katonda ne Mukama waffe Yesu Kristo. Are we together? So, oteeka okumanya kyewaweebwa kya muwendo, kyewaweebwa kya muwendo. Twaweebwa ekyomuwendo ng'abaani ng'Abayudaaya bwe baaweebwa. Twaweebwa ekyomuwendo ng'abalala bwe baaweebwa. Tokikalabanja okukkiriza si kintu kya muzannyo, but Bayibuli etugambye kya muwendo, precious faith. Oteeka okukyobutaininga.
have to obtain what you received. Are we together? Somebody say, I'm learning something. Hallelujah. Jesus is the author and the finisher of our faith. That is Hebrews chapter 12, 11. No, chapter 12, Hebrews chapter 12, verse what? Verse 2 says, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endures the cross. The author of what? Of our faith is Jesus. Yesu ye mutandisi w'okukkiriza kwaffe. Yesu ye mutandisi ow'okukkiriza kwaffe. Looking away from all that will distract you, us, and focusing our eyes on Jesus, who is the author and the perfecter of our faith. That first incentive for our belief, and the one who bring our faith to maturity. The Amplified Bible. Nga tugoberera nga tutunuulira oyo okuva mu kubusaabusibwa, looking away from all that will distract us and focusing our eyes on Jesus. Nga tutunuulira nnyo nga tuvamu ebituziyiza, ebituzikiriza, ebituwabya, nga obwongo bwaffe nga tufokasinga Yesu Kristo omutandisi atuukiriza, is the author and the perfecter of faith. The first incentive for our belief, omutandisi, and the one who bring our faith to maturity. Ngo yaleeta okukkiriza kwaffe mu kukula. Amplified Bible yote King James tekimalayo bulungi. Aleeta okukkiriza kwaffe mu kukola ki? Mu kukula, yani ye Yesu mukama waffe. Aleeta okukkiriza kwaffe, and he brings our faith to maturity. How together? The operation of faith. Tuli ku foundation number 5. Faith is the substance. Write this point down. Faith is the substance through which we receive from God. Right, please? Faith is the substance through which we receive from God. Okukkiriza kyekinywesa ebyo byetufuna okuyitamu ebyo byetufuna okuva eri Katonda. Okukkiriza kyekinyweza, kubanga bw'ofuna oteekwa okukkiriza. Ekitambulisa abantu mu kweraliikirira, abantu tebannaba. Bayibuli etugambye Jesus bringing our faith to maturity. Ekireeta abantu okubeera mu kweraliikirira balinga abali mu busamizi. Wafuna ekyamagero ng'akifunidde mu kweraliikirira, n'okukikuuma n'akikubira mu kweraliikirira. Buli kaseera baba bamutiisa, Sitaani akuyiganya, Sitaani agenda kukubba. Listen me, Sitaani tali kupowa okujjako nga gwe omwesonyiye n'ofokasinga kwakuwadde. Buli kadde ne weebasa Katonda. Bw'okuumira ebintu byo mu Katonda tolina budde bwa Sitaani. Bw'oganda otereka ebintu byo mu Katonda, Sitaani agenda kuyiga. Eno scenario, this parable, erude ng'etambula nagibanyumizaako kemabiga, era mugiraba ennaku zino nalaba bagizannyamuko ne bukomedi ku gundi bubeera busikipu, bagizannyamu busikipu, mbulaba nnyo ku Facebook. Omusajja yazimba ennyumba ye nga yali mulokole mu Isaya Jude, n'azimba amaka amalungi, n'ateeka mu luumu nga nnungi, n'agitonaatona, n'agamba Mukama wange nali mwavu naye ng'agawazizza. Ofudde kyeni nze yali obubi, nange nsinga amaka gano naye nkuwaddeko luumu yino, eno ye luumu yo. Nga kyakoze kiringa ekikola amakulu naye ng'ate kifu. Weewalanga nnyo okolera ekintu in emotion without a revelation. Listen, do not allow yourself to do things in emotion without revelation.
Mandelebo shalelebos. Namuwalumu nga kyakoze kirungi. Na Yesu mu bulambulukuvu. Si kye kyali kiteekeddwa okukola. Wulira ekyaddako Yesu nga naye bamuwalumuye ng'abeera mulumuye. Sitaani najja n'akokona. N'atulugunya omusajja yasula alwana paka budde ku makya. Yesu ye yeebase bamuwadde lubu bamugambye tavaamu. Omusajja bwe yageera ku makya n'akokona Yesu. Namuzukusa n'amugamba gwe oli mu kwebaka. Nze yakuwadde lumu gwe weebaka. Nze nyirima kaseebaka. N'amugamba bwe tawaana. Wampadde lumu yange n'ongamba mbeeremu. Golabyeko balumbyeko ewange. Ebibyo bye balumbye ebyange biri seeku. Ate wagimpadde n'ongamba sivaamu. N'agamba ye kale nkuwadde n'ebirala byonna naye nange ndekeraako lumu yange byonna onaabitwala. Neso n'agamba ate nze mpayo ki? Ky'ompaddeko access kyenkola ki? Ekyo kyenkuuma. Ky'otampaddeko access si kikuuma. Bayibuli egamba kyenva mbonaabona ne sikwasibwa nsonyi kubanga mmanyi gwe nakkiriza ayinza okukuuma kye namuteresa paka ku nkomerero. Pawulo ayogera ebyo mu ki? Mu Timoseewo ekyokubiri essuula esooka 12. Ye Peter ayogera n'agamba mu Peter ekisooka 19 agamba kale mwe ababonaabona abayiganyizibwa mumuteresenga obulamu bwammwe omukuumi omwesigwa ye Katonda. Owulira kati ye amuwaako bimu byonna tabimuteresa. Kyekyaddako era omulabe yatuukira ku mulyango gwawo gugwa Senkulu n'akonkona. Omusajja n'alwana ne bukya ku makya n'ayobesa Yesu. Bankubye oli lutawa. Yesu n'amugamba mulenzi biwampadde nga bikuumye by'otampadde access sibivunaanyizibwako. Nkubuulire Katonda teyeetumiikiriza newankubadde w'amaanyi atya. That's why I told you about favor. That all the blessings come from God through man to man. And when God says yes, and then you are destiny helper say no, the answer will remain in spiritual realm. This is teach you to love people, to respect people, to honor people, to love them, because God will use people to lift you, and Satan will use people to degrade you. God will use people to upgrade you. Satan will use people to degrade you. Nali ku site lumu nalina mukama wange n'akola ekintu kye nali saagadde naye ate neesirika ne ŋŋamba ina ensonga ono akikola musajja mulokole muteeso naye ye wayaze tezibeerako oluusi. Omugagga yajja ku site ng'enkuba etonnya emmotoka y'esiraani. Najja n'abaana ku site bamusindikeko. Yingirya n'abagamba agezza n'aba ku site tadda. Agezza n'aba ku site tadda. Ddala ekyo kituufu kye yali akoze nedda wulira. Agezza n'aba ku site takomawo. N'omusajja ali Rudi Nyoze mutya. Agezza n'aba ku site bw'ova wano genda bugezza ate toddira ddala. N'abuuza omugagga. Wulira bwe yabuuza omugagga. Yabuuza omugagga singa osanga omu ku bano ng'enkuba etonnya omutwalako. Singa osanga omu ku bano ng'enkuba etonnya omutwala. Genda oyite bagagga bano basindike emmotoka. Si kirungi sasula bubi mu bubi naye statement yali nkulu. Singa ono omusanga ng'enkuba etonnya omutwala. Singa omusanga ina wasiraanidde omuyamba omutwalo omujja kukuba omuwalifuti. Lwaki ng'oyagala omukozesa ng'oli mu buzibu? Genda oyite bagagga banno basindike emmotoka eyo wano teri ava ku site. Kyemmanyi omugagga oyo alina kye yasomamu. Si kirungi sasula bubi mu bubi naye abantu abamu tebayiga singa waliwo ebitabatuusiddwako. Ebyokulabirako ebitabaweereddwa kubanga abantu bagamba abantu babi tebaagala bayamba ate bo beetaaga obuyambi ate ne baddukira eri ababi. Oh, you need people.
Are we together? Yes, yebazibwe. So okutuusa omusajja ono bwe yakola ata n'agamba mukama wange kati byonna mbikuwadde kuuma. Bwe yakuuma Yesu bwe yakuuma Setaani agenda okukonkonanga kwabwejjumbira yaliwo pabukubi mugere n'agwere teyadda sajja n'abeera n'emirembe wa Kristo byonna kwe kukkiriza. Faith is the substance. Faith is the substance through which you received from God. Our salvation is from God. That's Ephesians chapter 2, verse 8. And then it says, for by grace are ye saved through faith. And that not of yourself. It is the gift of God. It is the gift of God. We saved by grace. And we saved by grace. Are ye saved through faith? By grace are ye saved through faith. Olw'ekisa twalokolebwa okuyita muki mukukkiriza n'ekisa tekikola watali kukkiriza. Gwasaba ekisa tekisobola kukola nga tolina kukkiriza. Abantu basaba ekisa ezisale ez'okuyaayaana ezo naye atolina foundation zaazo. Ekisa nga tewali kukkiriza tekikola. Ekisa kisinziira ku kukkiriza kw'olina. Bana tolina kukkiriza ne bw'onaasaba ekisa eky'okutambuza abalema nga tokkiriza, ne bw'onaasaba ekisa eky'okukola kye nga tokkiriza. Olaba abantu abalokole be basinza okwereetera obuzibu. You know why? Si balokole bokka naye abantu enjogera yaabwe. Omuntu ayagala okubeera omugagga ate n'agamba ng'okuliraana abagagga oliraana ensiko. Kati listen, by'oyogera bikootagana n'ekyoyagala. Abagagga si bantu atoyagala kubeera mugagga. Kati wowe ayagala obeera omugagga weewale ze tuyita rotten conversation. Conversation embundu tezikongerayo. Gwanyagambye buli avuga emmotoka ya Saddaaka, anyagamba buli avuga emmotoka ya Samira. Omanyi oti oba oyo musumba we yakuyita nako. Omanyi oti oba oyo musajja wa Katonda yali mu mmotoka eyo. Omanyi otya oba oyo mulokole munno akola ennono z'obwa Katonda, Katonda bwe yasumulula yali mu mmotoka gwe buli gw'olaba. Nobatukuba enfuufu abalaba mu mamotoka tebeeyagala. Gwatambuza ebigere n'otuuka gy'ogenda nga pawuda w'enfuufu akujjudde gwe weeyagala. Bobalaba sula mu makalina tebalina mirembe. Gwasula mu kakiyu kimu akali mu ntobazi ne bakubanja ebyesi mukaaga oyina emirembe. Muleke kwekasanga kwa kisiru. Abantu Katonda abawa omukisa. Era obugagga n'ekitiibwa buli mikono gya Katonda. Ate Katonda atuyitira kugaggawala, kukulaakulana. Kubanga ye kabaka w'abakabaka, effeeza ne zaabu bibye. Kati by'oyatula oyagala kubeera w'amaanyi ate oyagala kisa kyakutambuza balema ate abo abatambuza obayita bafwesi, obayita bafere, obayita banabbi ba bulimba, obayita baluminati. Kati kiki ky'osaba ky'oyagala okubeera? Okukkiriza Bayibuli egamba Ephesians 2:8 verse 8 says, for by grace are ye saved through faith. Olw'ekisa twalokolebwa naye nga tuyita mu kukkiriza. Mala sekerere bosha. Era kyekirabo kya Katonda. And that not of yourself. It is the gift of God. Kyekirabo kya Katonda. We must believe and respond to the word which they will produce in us faith as a fruit of the Spirit. That Galatians chapter 5 verse 22. Tuyina okukkiriza. Tuyina okunywerera mu kukkiriza. Kubanga mu kukkiriza mwe tuyita okubala ebibala eby'omwoyo omutukuvu. Bagalatiya 5:2 byekola ki? Byeyogerako ebibala eby'omwoyo. Write this. Faith is the substance faith is a fruit of the Spirit operating in our lives. Okukkiriza by'ebibala eby'omwoyo ebikola mu bulamu bwaffe. Buli bw'oba nga tolina kukkiriza oba weesinga bulamu, tosabanga bintu bya muwendo nga tolina kukkiriza. That's why the Bible says we obtained what? A precious faith. By faith
But for it, our elders, all the elders obtain a good report. They obtained a good report. You cannot obtain a good report without faith. Tosobola kuweba mawulire malungi, tosobola kunyweza lugendo, tosobola kufuna a good report without faith. Teeka okunywera mu kukkiriza. 8 foundation of faith. I'm talking about the operation of faith. Listen. Draws us into closer. Faith as a fruit of the Spirit operating in our lives. Draws us into closer relationship and trust in Him. Faith works by love. Listen. Faith works by love. And our relationship and our spiritual walk gives us confidence to exercise the impartation of the faith which we receive. Okukkiriza bye bibala eby'omwoyo ebikola mu bulamu bwaffe, ebikola mu bulamu bwaffe bituleeta mu nkolagana ne Katonda, bituleeta mu nkolagana n'okwesiga Katonda. Okukkiriza kwaffe ne kukola olw'okwagala. Okukkiriza tekukola watali kwagala. Bw'oba toyagala tosobola kukola okukkiriza. Bayibuli egamba eti show me your face and I will show you my acts. Tosobola kukole okukkiriza kutambula na kwagala. Oteekwa okuba ng'oyagala ate ng'okkiriza era kukola mu ntambula yaffe ey'omwoyo. Our spiritual walk gives us a confidence to exercise the impartation. I told you the meaning of impartation means to impart. Okutola okw'omwoyo omutukuvu, okufuna, okuweebwa eky'omuwendo, impartation. To impart. Impartation of faith which we received. Kunyweza okukkiriza okwo kwe twakola tutya, kwe twaweebwa. The operation of faith is dependent upon our relationship with God. Okukkiriza kwaffe kusinziira ku nkolagana yaffe ne Katonda. Enkolagana yo ne Katonda, okukkiriza kwo kwe kusinziira era kwe kuyimirira, kwesigamizibwa ku nkolagana yo ne Katonda. John 15 verse 4 and 5 says, abide in me and in you and I in you. Munywerere mu nze nga nange bwe ndi mu mmwe. As the branches cannot bear fruits of itself except it abide in the vine, no more can you ye except you abide in me. Munywerere mu nze nange mu mmwe. Ng'omuti bwe gutasobola kubala bibala watali zabbibu, namwe bwe mutyo temuyinza w'essiri. John 15 verse 7 says, Jesus said, if you abide in me and my words abide in you, you will ask what you desire and it shall be done for you. Bemubeera mu nze n'ekigambo kyange ne kibeera mu mmwe, musabe byonna, buli kye munaayagalanga munaakiweebwa. Are we together? Our faith, the operation of faith is depending upon our relationship with God. Enkola yaffe ey'omwoyo yeesigamizibwa ku nkolagana gye tulina wakati waffe ne Katonda. I'm about to winding up. Nyinza okutandika okubanga ndaba mpanvu. There are four foundation for biblical faith. There are four foundation of the biblical faith. I'm still talking about the operation of faith. Number one, the promises of God. The promises of God is word. That is number one. The promises of God is word. Says, 2 Corinthians chapter 1 verse 20 says, 2 Corinthians chapter 1 verse 20. 2 Corinthians chapter 1 verse 20 says, for all the promises of God in him are yeah, and in him amen, and to the glory of God by us. Unteryo yaleta amina. Ekisuubizo kya Katonda kiri weewaawo. Kubanga mu byonna byonna Katonda bye yasuubiza, mwoyo mwe muli weewaawo. Era oyo kyava aleeta amina. Katonda atenderezebwenga ku bwaffe. The promises of God is word.
that there are 4 foundations for biblical faith. Number 1, the promises of God's word. Ebisuubizo by'ekigambo kya Katonda. Oteekwa okwemulesinga ebisuubizo by'ekigambo kya Katonda, okutambulira mu kigambo kya Katonda n'okukikkiririzaamu, kubanga kyasuubizibwa. Kiriwo ekyasuubizibwa. Jesus Christ is the word of God. That's what the Bible says. For all the promises of God, in him are yeah, and in him amen, and to the glory of God by us. Unte ebisuubizo bya Katonda, kubanga byonna byonna Katonda bye yasuubisa, mwoyo mwe muli weewaawo. Omwani, the word of God. Who is the word of God? Jesus Christ is the word of God. And God exalted his word above his names. Our Father has many names, but above them exalted his word. Katonda agulumiza ekigambo kyo singa erinnya lye. Zabuli 138:2. Agulumiza ekigambo kye okusinga erinnya lye. Kati kubanga mu byonna byonna Katonda bye yasuubiza, mwoyo mwe muli weewaawo. Era oyo kyava aleeta amiina. Katonda kitaffe n'akola atya? N'aweebwa ekitiibwa. Yasuubiza mu Kristo kyava aleeta. Mu Yesu mwe muli byonna. Era oyo kyava aleeta yaani Yesu. Kye kigambo kya Katonda. Number 2, the integrity of the word. The integrity. Every good, the integrity. I talked to you about the integrity when I was preaching about the word. The real price. The real price of the grace. I talked about the part of faith, and I gave you the two quality measure of God revealed to men. Number 1, the integrity of God. I'm talking about the integrity of what? The integrity means consistency and dependability. Consistency and what? And dependability. Consistency and what? And dependability. James chapter 1 verse 17 says, Every good and perfect gift comes down from the Father of light, with whom there is no variation or shadow of what? Of turning. Unti buli kirabo, buli kintu ekirungi na buli kirabo ekituukiridde kiva eri Katonda. Muye temuli ngeri ya kwefuulafuula. Temuli ngeri ya kwefuulafuula. N'ekisiikirize ekyokukyuka. The variation and the shadow of what? Of turning. Teyefuulafuula ate takyuka, talina kisiikirize kyakukyuka. The integrity, which means, I told you, the integrity means consistency and dependability, reliability, reliable. God is a reliable God. Numbers, the book of Numbers 23 verse 19 says, God is not a man that he should lie, nor a son of man that he should repent. As he said, and will he not do? Simana wa muntu kulimba. Era simana wa muntu okwejusa. Oba okwenenya. Ayogedde n'okukola talikola. That is the dependability of God. Consistency of God. Reliability. Our God is a reliable God. Unchangeable King of Kings. Takyukakyuka teyeefuula. Bayibuli egamba etamba ebirabo bya Katonda tebikola bitya? Tebyejjusibwa. That's the integrity of God. Number 3, the ability of God to endorse the promise. The word endorse means to support. To support. To endorse what? The Spirit. To endorse the Spirit. The ability of God to endorse the Spirit. You may have the integrity, but without the ability to fulfill what you said. God is the integrity God, and he has ability to fulfill what I promised. Are we together? The integrity and the ability. Ability to endorse
the promises. I know obusobozi obusupportinga kyasuubiza okubeera nga kikola kitya. Agamba atya Isaya 5:15 agamba atya ekigambo kyange ng'enkuba bw'etonnya bw'eva mu ggulu n'ekka n'etaddayo bw'ekyo bwe kinaabanga ekigambo kyange tekidde nga gyendi nga kiri void. Leka tusome nga tunatera okumaliriza. Isaiah 55 verse 11 says, so shall my word be that goes forth out of my mouth. It shall not return unto me void, but it shall accomplish that which I please, and it shall prosper in the things whereto I sent it. That's the ability of God to endorse the promises. Wanirire ekigambo kye paka bwe kikola kyakikoze eki kyakigambi. Are we together? Abraham, the Bible says, Romans 4:20-21. I think I read there yesterday. Abraham did not waver at the promise of God through unbelief, but was strengthened in faith, being fully persuaded that what he had promised, he was able also to perform. N'atanafuwa mu kukkiriza, n'atadirira mu kukkiriza, mu kubuusabuusa, n'akkiriza Katonda nti oyo yasuubiza asobola okukola okutuukiriza. The ability of God to endorse the promises. Ibrahimu bwe yakimanya n'atanafuwa, ne bwe yatunuulira omubiri gwa Saara nga gukaddiye, ne bwe yetunuulira nga awezezza emyaka 10, byonna tiyabitunuulira, tiyabirowooza. That is faith. Tolowooza bw'okaddiye nnyo tosobola kukola, tolowooza bw'okaddiye nnyo tosobola kulaba Katonda, tolowooza kirireete nnyo. Sitaani abateekamu omwoyo ga speed teri yaba Katonda. Otandika okupakuka n'okola mistake, n'ova ku kkubo lya Katonda. Katonda waba yayogera, oteeka okukkiriza. Is the God of integrity and is the God of ability to endorse what he has promised. Number 4, maliriza. The confidence of the believer in the promises. This confidence is based on the conviction that when the promises are laid hold of by faith, then the result of the faith are guaranteed. Obumalirivu obuvumu bw'abakkiriza. I'm talking about the 4. There are 4 foundations for a biblical faith. I'm still talking about the 8th foundation of faith. And the number 5 foundation is what? Is the operation of faith. This point is in the operation of faith. Number 5. Number 4. The confidence of the believer in the promises. This confidence is based on the conviction okulumirizibwa kw'okusuubiza kuteekwa okuba nga kunyweredde mu kukola ki? Okukkiriza. Then results nezibeera ez'okukkiriza nezibeera guaranteed, kubeera nga zikakasiddwa, nga tobuusabuusa era ng'ogenda kufuna ky'okoze eki ky'osuubiddwa. Faith is the action that you take off in response in the divine connection. Okukkiriza kye kikolwa ky'otwala mu kufuna oba mu kuddamu okwempuliziganya y'obwa Katonda. The divine connection. So, oteeka okubeera n'okukkiriza. Tomorrow we shall continue with the number 6, the rudiments of faith. Rudiments means the first principles. The first principles, that is the rudiments. The first principles. We are going to talk about the rudiments of faith. That is number 8. Foundation number 8. Foundation number 6. Number 7. Number 7 the hindrance of faith. Ebiziyiza okukola ki? Okukkiriza. Ekyomunaana ekisembayo tugamba the what? The results of spiritual faith. Okuddibwamu okukkiriza okw'omu mwoyo. Mukama abampere nnyo omukisa. Tusisinkane akawungeezi n'omusumba wa Swatini Mike Agobeddogo. Nja kusaba sharinga video eno, likinga, commentinga. Mukama abatwere nnyo omukisa era Mukama abatwagalire.
togwa mu maanyi Katonda ali wamu naawe jasubira n'okukkiriza kkiriza onaalaba ekitiibwa kya Katonda. Without faith it is impossible to be saved, and it is possible to please God without what? Without faith. Hawatali kukkiriza tosobola kulokoka, n'awatali kukkiriza kiyinzika kukola ki? Kusembebwa eri Katonda. Bw'ona kkiriza onaalaba ekitiibwa kya Katonda. Kkiriza. 8 foundation of faith. Oteeka obimanya bino kubanga bikulu. Bikuyamba mu kutegeera n'okukula mu kukkiriza n'okutegeera ennono z'obwa Katonda olw'amagenda go n'obulamu bwo. Mukama abampeere nnyo omukisa. Weereza ekiweebwayo kyo n'ekimu eky'ekkumi ku ssimu ziro wammanga 0772 68 77 81 ya MTN ya Airtel 07 55 72 18. Mukama batuweere nnyo omukisa tusinkane akawungeezi mu linnya lya Yesu. Shalom, bye bye.